ke South Africa kanyume denyo a ke South Africa karulu ochitegera abe Uganda namo mali tunude ke South Africa ochitegede South Africa ha katulabe kakati akalu okulonde South Africa kugadde wo kakati kugenza kubanga kugala wo kusinzira ku report jeni mukulaba wano jibadde mukundaga banda ganti munango okulonda kwatandise sawa zibadde emwe yokumacha kugadde wo esawa zibadde 3 mwachi chenga kugadde wo esawa 3 ezekiro kwatandise sawa emu kugadde wo sawa 3 ezekiro. But people already in line would be allowed to vote after closing. Oshitege, baji alimu laini. Baji alimu laini, tuli South Africa. Tuli mu South Africa, abazuru, nariyoko, babu za lisho nile, libo sile. Kakati ya walo gwendese. Mwenku gamba nti lisho nile libo shile walu katibende sabata tegira lusa usafirika yugira bugis lisho nile libo shile katia walu wende sabata tegede lusa usafirika oru chidunji nyo okuyiga kakati mwengenda masu no kwe tegereza mprovinces zenja ulo basobodde okubanga balondera ddala yanga tuandira ba ekibiina ekya African National Congress ANC nga kigenda maaso n'okubanga kyongeza emyaka gyakyo gye kimaze mu buyinza jagala bambi bagoba gy'omusajja waffe ali mu kadi ya yero kuba kakati bano ekibiina kya ANC kya kabakala kata emyaka kumpi bagala kwongeza emyaka gyaba 30 beddo aba ANC tuli mu gwanga lya South Africa eranga munangi njagala okubanga nkunyonyola ebyayo eranga magambe bana Uganda mutunulire nnyo akaluku kabadde kakaka mu nnyo ne dala ngabo ogendo maso nokubanga owulira byengera maso nokubanga njogerako nebyogenda maso nokubanga olaba gwagenda maso nokubanga ate oyagala okulaba embeera eno eyakalulu akabano aba South Africa kyogenda okubanga okola kiri ekintu kimu ate genda bugenzi ate ku YouTube channel bajito musajju wako official genda kulaba byenjogerako bino kubanga video ngenda kubanga njikuteerako tuli mu gwanga erya South Africa no musajju wa waka na nyini waka kakensa mukunonyereza nkugambye ndi ku speed ya kizungirizi nnyo nsinga nali miso olugalo kakati katugende nkugambye ebitundu bibadde basukamo 66% ebibere nkagambye ebibadde eyo tana apo eje tuyita tana apo eje tuyita tana apo nkugambye akawulu katandise sawa emwe yokumacha zigweze sawa 3 ezekiro ye 9 PM 3 ezekiro ne bagamba nti munange okulonda kakati tugaddewo banaye temwegatta ku layini wabula buli ali mu layini akkirizibwa nakati nga nkyayogera okulonda kukyagenda ddala mu maaso mu ggwanga erya South Africa naye nga ekibiina ekya ANC kikyagenda mu maaso n'okubanga kiraga amaanyi mangi kiyinza okwongerayo obufuzi nga kati bayinza okwongerayo obufuzi bwabwe emyaka 3 bwe baliko nga naffe wano omukulu bwagamba nti bwenaye paka lasiti simanyi ekitegeera ekintu ekyo naye nga abopozisyoni nabo baleese amaanyi balabye emikono eyo baddeko eyo emikono nga mukono awuuma awuuma nalaba aba UPC eri nabo nga nabo bali bulala nga batabuse kakati lwaki nkugambye sawa 3 kusinzira kati njogera muze Uganda wano bagaddewo sawa nga 3 muze Uganda so kitegero yinza okugamba muze Uganda bagaddewo sawa 3 kazito kitegedde naye nga okusinzira kwenda abantu bakyali mu layini mu ggwanga erya South Africa era nga bakyagenda maaso n'okubanga bakuba akalulu naye nga voting bagaddewo bakulozinzeewo wabula bakyagenda maaso n'okubanga bakkiriza abo bali mu layini okugenda maaso n'okubanga ate balonda
South Africans voted in national and provincial elections that could test the national, the African National Congress's 30-year rule. Hey, bandaga ebibina amakumi nsanvu, ebibina nsanvu, bebe ageze masu no kwanga bifuganya mkauluka no. 70 parties, bano multi-parties mwesinze ya fe ya Uganda. Bano multi-party, wane Uganda ebibina ebifuganya mkauluka tebikwela na ebibina kumina bitano. Waduwa ebili registered ebilala, na ete ebili active. Fine bina ebili yo bingi nyo, ebili registered wano mkwanga ya Uganda, na enga tebili active. Kati ya ofaba manyi conspiracy theories. Bwe nkubuulira olukwa oluli awo olw'obiwandiisa oyinza okutya n'ogamba kakati gomanye ekibiina ekyo nupu kati kyerina bwe kyali nga kibalama yakiwandiisa dde naye nga tekirina waaka bulungi nnyo. Waliwo ayinza oga waaka kyoyogoyogerako kyaliyo nga baakiwandiisa dda naye kakati kakati nze ebikati gwe mbuuza buuza nkubuulire conspiracy theories zibeera awo atemu kuwandiisa ebibiina ebyo na kabadi kyakali waawo awo obubadi bonna bonna nze mbasolo kubuulira kakati abakulu babala kano na kano ebibalo ebintu bibaamu ebibalo okitegeera bw'otabala bulungi tosobola kuyitawo okitegeera kakati ekibiina kya nopu nga bw'okiraba nakyo kyali eri ng'aliwo omukulu mukulu kibalama nga yakiwandiisa. Naye bakikyusa bukyusa linnyo mu bitegeero ebyaliwo ebyo byo saagala beddamu awo. Kakati mbadde nkolaga kyebayita multipartism. Multipartism. Politics. Naye ono waali. Naye ebibiina bya wano bikoma ebimu kwewandiisa ne bitabeera mu active politics. Ebimu. Naye kati era waliwo ekiri awo ekikusike. Lwaki byewandiisa ne bitajja mu active politics waliwo ekibuuzo ansa zibaawo ntonoto naawo nga nze nzimanyi nze nyinza okuwa ez'okuddamu kakati South Africa ndaba ebibiina amakumi nsanvu be bali mu kuvuganya mu kalulu kano ndabyewo ne coalition government looks like a possibility for the first time since the end of the apartheid policy. Boba ojukira apartheid policy. Twali tusoma history wa South Africa. Twasoma history oyo wa South Africa nisoma apartheid policy. Neka kati engeri kalichula mwene mpya simanyi ebyo binzo okubanga tekati tebikyagasha. Kakati kati apartheid policy. Mwana mukalichula mwempya mukasechi twasoma ebintu bingi kakati saawa zina abaana tebikyabagasa naye abaleeta kalichula mwempya mwebale mwana ava mu kusoma ng'asobola okuvuga emmotoka mwana ava mu kusoma ng'asobola okukanika kubanga kalichula mwempya omwana asoma bw'akola n'omulimu gw'omuntu awo mwana ava mu kusoma ng'ayinza okusala enviiri era nga asolo fuluma wali n'atanoonya mirimu n'atakuba misota ku kyalo n'omutandikirawo kasaluuni kaawo n'asobola okuba nga asala enviiri olunaku nga nnyuka n'ogumu ekitundu olunaku oba ebiri okitegeera akati eno kalikyula mwempya abagifumba bannaye mwafumba okitegeera naye katusooka tulinde bano abagenda ogituula omwaka guno kuba bebagole katulinde tulabe reproductive etya abaana bagitegeera bulungi oba tongeremu kasukaali awo katulinde abaana bagenda ogituula ebasookedde eddala kuba nina mikwano gyange mingi abaana abagenda okutuula nabadde ntambula naku ezo mu masomero ago one of the amanene mu kibuga kino eky'e Kampala nga tugenzeeyo nkulabira abaana omusajja waawaaka presidensi aki ne mbagamba kikyo ne mbagamba munyweze kalaamu
Initial results are expected within hours. Kakati nze ngenda kubanga mbawa. Bwenava encha ngenda kubanga mbawa kalu katusewa. Katusewa. Nja kubamba wakalu katusewa. Wabula abamu batugamba nti ANC support China ya manyi. Edanga batugamba support. Mbwe inzo kubera. Inzo utafuna majority. Mbu ANC inzo utaweza bitundu bya atano kubuli chikumi. ANC nga mba mjigobi mangu. Abasajja nga muli bakambwe, abasajja abafuze emyaka asatu mwagala bago babubutyo. It is still widely expected to be the biggest party, but if it goes below 50%, it would then need an agreement or a coalition with another party or parties to stay in government and get 201 votes it needs from lawmakers to re-elect President Cyril Ramaphosa for the second and the final 5-year term. Amateka waga kwa ofuge bisanja bibiri toda. Kakati mkwano wange Cyril Ramaphosa atenga mkodomi wafe. Wani Uganda waluwa inzoga. Mkodomi wa mwaosa wa mchikacha. Wasa mwala mutabani we ya wasa wano wala wa yali saba minister wa Uganda mama ambaba zeyo bali ente ziwela kudalo baza ali mchikumi yao abakulu na abakulu hao mikolo jali jamanywa ni Uganda Cyril Ramaphosa ono mukodomi oshege ranti kati mbite mimanyi ya kubanga mbibabu ulira ono mukodomi wa fika kati na mwe mukodomi wa mwagali ze chibina ache chiwangule kagati bwechiwa angula mkodomi wa mwe nga naeba muwo gufo mutabaniwe ya wasa muwala wa mbabazi mbabazi ino mwana kuya kuzao ya nabanga uwe kakati Cyril Ramaphosa mutabaniwe na mulengira nagamba ha kakati yao zikwede bisele ebyo abana bakola gada bangamba byane byananga byanywa amata ebyo tewaliwo kisigadde bagamba mugende mpula nente bibiri mwe kajja lesente bibiri go idente bibiri gwe muwaseba nabente bibiri ntemu alo mkwano kwe kudade njogera naye ne mugamba oyine ente 15 ine ente 13 na ngamba hafa baganda tuwa sana kisambi kyande nga mujoga. The new parliament must meet for the its first session within 14 days. Kakati nga tuvudde mu kalulu munange na kugamba by the way nonde eno bana yo singe je Uganda wano bewe na kola simanyi bali bagala Uganda bali bagala na Uganda ha bana Uganda aga mukaluve mitwe bali bagala bali bagala parliament nga irondo mukulembeze wegwanga aha parliament ye 10 nemo yali ya 10 bali bagala okuleta ekitese ekyo nga parliament yerondo mukulebizo kakati nga mwino okwerwa na kakati che ni mukulaba ekiri muna eche chiri eno e South Africa asinga African National Congress teweza nnyo muwendo kaja kuba kaweddemu singa egenda below 50% kaja kuba kaweddemu kitegeeza egenda kola omukago n'ebibiina ebirala nkugambe ebibiina ebiri mu kuvuganya biri amakumi nsanvu biri nsanvu soka kati ANC singa eremwa okwezo muwendo ogwetagisa
Kibakitegeeza ANC egenda kubanga ekola omukago n'ebibiina bino ebirala. Kakati bw'ekola omukago baba ino okulwana baweze obululu obuwerako ddala 201. Bweweza 201 kibakitegeeza omuwendo ebeegufunye ogusobola okubanga balonda Cyril Ramaphosa abamuwa ekisanja ky'ekyokubiri ate nga kyekisemba jjukira eri ofuga emyaka etaano todda. Ofuga emyaka ekisanja kiba kya myaka etaano naye ofuga ebisanja bibiri todda. Baatekawo ekkomo ku bisanja. Kinzukiza e Uganda naffe twalina ekkomo ku bisanja mwana wattu. Ne bagamba ekkomo ku ani yabiri ani yabireeta ekkomo ku bisanja ebyo. Ekkomo ku bisanja akawaayiro nako ne bakakwatibwamu awo. Twalira ne term limit. Kozi kyekyo term limit. Ha, nalabe ngumi. Nakulabire ngumi. The new parliament must meet for its first session within 14 days of the election. Ngamaze okubanga balangirira. To choose the president. ANC lose its majority. Kakati ya wajja kubeera chances ntono nnyo ez'okuyitawo. Ukajja kuba kaweddemu. Kajja kuba kaweddemu. Kakati mukodomi wamwe kaba kaweddemu. Awo baba bamugambe gendo noge mwanyi. Okitegedde. Mwali nnyo. Lwakuba emukono ku lukungaana olubaddeyo seetegereza bulungi oba abaddewo naye nga ndabye enkuyanja y'omuntu. Ndabye bannamukono mbadde sibasuubira kubaayo mu bungi bwe mutyo. Bannamukono mbalabi baba. Sisobola kweyongerayo oba. Kubanga ndaba akadde kangamba nti munnange tetukwatagane olunaku. Brief me about the damages Uganda has encountered in the operation. In the operation Suja engineered from Bachindi. Aha, ebya Suja tukadde nabyo tujja kubira byonnaku lwenkya. Hi, it's me, Amote, kubanga nsigaze eddakiika. Erabika emu, hi, it's me, Amote Paul. From Nsambia njagala kumanya World War eyasooka kyava ku ki? Tumira mama wange Juliet okuva e Lugazi ne girlfriend wange Flavio okuva e Gulu. Bya World War 2 namwe tujja kubanga tulaba kubanga waliwo ne looming conspiracy of World War 3. World War 3 looming conspiracies nja kubanga nzi nazo nzituukako then tukolere comparison World War 1, World War 2 na kiki ekiyinza okuleeta oba okukakasa World War 3 awo nawo tujja kujjawo.